Yo wananga ganti mu Uganda nze ne masa fetu akayuza akatimba twatandikira mugala ya mikutu ya mawulire jenja bula radio TVs ne radio ne TV okusinga ne popular za mawulire BBS Telefina twamalira mu kya kusatu mwe bali nyimwe bali dala team kubanga omulimu mwakola omulimu ogwamanyi okutandikira ku coach Sebunya Mugana ange munnakyalo munnange Bobu Ntambi ne team yonna mwebalire ddala unaku olwaleero unaku lw'abannamawulire tuwefumiitiriza eddembe ly'abannamawulire okunyigirizibwa okutulugunyizibwa okubanga munnamawulire obwogerero bwasigala butono ataguliddwa ne bamusa ku sayidi obaoliawo gy'abadde ayogera ebikyamu byekola amaliriza asibiddwa n'ebiringa ebyo bingi ebiri mu ggwanga era nabadde ntunuulira ekitongole kya poliisi kyazzeemu okubanga kyetikka engule ng'ekitongole kisinza okutulugunya bannamawulire n'okunyirira eddembe lyabwe naye nno waliwo n'ensonga endala gye tukwerabira eddembe ly'abannamawulire terikoma kulinnyirirwa bakulu abo bokka bali mu by'okwerinda naye n'amakampuni ge tukolera osanga radio osanga TV ng'omwana akoze amaze emyezi mukaga tafuna musaala nga bw'agezaako okwemulugunya bagamba ntujja kugoba simanyi oba mukimanyi nti okutiisatiisa okugoba omukozi musango naddala ng'alina contract kakati ate nawo weekiri bwe tukeera ku makya ne tupaledi nga bannamawulire 10 ne tugamba nti alina contract awanika omukono ojja kusanga nga mulimu babiri era njagala kwebaza BBS Telefina ndowooza ffe tuli weewaawo naye ku lw'abannamawulire omwana ne bamusibya ku mulimu kampuni ezimu zaasala ziriko half pay okuva kule twayingira COVID-19 naye kule twagenda ku half pay kampuni ezisinga paka ku lwaliro n'abamu ku bakulu ba boss bannannyini makampuni baga nti bawulira nga tezikumala tambula ogende sisuubira nti ly'eddoboozi erisinga okule twayingira COVID ziri ku half pay abamu tebasasulirako ddala olaba basasulanga COVID tannajja abamu tebasasulirako ddala abakozi bakola naye nga tebalina contract ng'ovudde ku ekyo tutunuulira ebitongole bya poliisi emaje biki biki naye waliwo ate okunyirigiriza eddembe okusinga okwaddeyire kuli kubeerawo kwa wansi ne wayo waliwo kampeeni waliwo ki naye kuno okwa buli kaseera tunuulira embeera bannamawulire bangi gye bakolera mu ndowooza bannamawulire kati ekifaananyi kyaffe kyefaananyirizaako n'abasomesa bwe baali ate bo bagenzi batuyitako okugamba nti kitaata w'oyo musomesa kyalinga kivumo kati kulwaleero okugamba nti omusajja abeerawo munnamawulire kyafuuse ekivumo n'obuswavu ekitiibwa kikendedde olw'embeera gye tuwangaaliramu nze ndowooza n'okulowooza nti bannamawulire ebbanga lye bamala nga bakilayiminga salary increment eyinza obutabaawo kubanga nga tuna kilayiminga salary increment eyinza okuba nga ne kampuni gy'okolera teziyingiza tukilayimingire better working environment omukozi embeera gy'okoleramu esobola okukusobozesa era nze njagala obbagamba nti abannamawulire abali obulungi si be bafuna omusaala omungi n'abakozi abali obulungi si be bafuna omusaala omungi tusanga bannamawulire bangi nga mugagga asinga ne manager afuna obukadde naye working environment ndowooza ye n'aba program namba okutunuulira butya munnamawulire bw'asobola okukyusa obulamu bwe n'atatunuulira musaala omusaala ne gujjanga by the way nze nyina aba presenter bangi be mmanyi nga bamujjukiza bujjukiza nti omusaala gwo gwazi nja kuyitayo nga tegumala na mafuta ge naye ate ng'abeerawo era nga mugagga alina ne ssente ze kitandikira ku mbeera gy'akoleramu osibye otya omukozi ku kampuni nga tomusasula omaze emyezi mukaaga omwagala ajje ku ssaawa 12 addeyo ku ssaawa 5 naye omaze emyezi 3-5 mukaaga tomusasula bwe bagezaako ga nti bannanga akasente nyina ne gwe mmanyi kampuni emu eyayirega nti nkuwadde empewo nkuwe n'omusaala yali atuvuze ng'atuzizza mu nkola za obote nga bwe bakuwa emundu ng'oli mujasimanya nti bakuwadde buli kimu n'olwekyo ndowooza nti twetaaga okukitunulamu buyinza okuba nga si mulimu gwa gavumenti ate ogwo mulimu gwaffe abasobola okulaba ekintu ekyo nti omukozi salary gye tukilayiminga ennene eneeyinza obutabaawo naye bwe bakuwa embeera mw'osobola okukolera ebirala osobola okukyusa obulamu bwo nja kubawa ekyokulabirako ekimu nze njogera nnyo ku bannamawulire abasinga obugagga mu Uganda simanyi oba mbamanyi omu ku bo ye mulongo babiri esaala ndowooza ye munnamawulire asinga obugagga nga tazijje mu gavumenti wadde omukutu gwakolera gwa gavumenti omulala munnamawulire asinga obugagga wadde alinga yagawumulamu ye mukulu Thaddeus Musoke nagenda owa Mpomaroyo College munnamawulire okuba ng'olina
amasomero sente watu zijjo musala nabalala benjawulo mwebali naye batono abala obugagga bwaffe bwe bunonti amafuta gawedde mu ngende wo mugagga gundi tuyita luseke munnamawulire ngo yagala okukyusa obulamu vva mu mbeera y'oluseke sikya teeka nti munnamawulire olina kusabiriza nawe bakusabeko kisoboka nze Ssentongo Frederick Lugonvu lunaku lwa bannamawulire bingi bye tulina okwefumiitiriza mu kaseera ke kamu